ya poti taxi nenga tasobola jivuga olina akola airport taxi nenga tasobola kujivuga nze munsobera oli mimi wa Bobby agende yo Iraq Baghdad Nekati mimi, neno mimi yali mukwano gwange, ne mimi lwaki, mimi nze wammala mu amaani. Twali wane Uganda, nga nza kuwerekera mu basajja gye bagenda okweggalira. Nga tuzunga ne mimi, nze amanyi abasajja bamweggala olunaku, nze alingiriza waveewo nadda ewalala, nze amuleetera sabbuuni anaaba ng'ava mu bwenzi, ne mimi wammala mu amaani. Ate n'okomekkerera e Baghdad. Mimi wa Bobby wammala mu nnyo amaani naawe. Ate nakomekkerera Baghdad. Nini wekolo singa gundi awo ya mulungi ya sala wafumbi wawa ne musajja. Buli kiseera mbu simanya mama simanya taata jona. Bawa awo ya mulungi alinga musomesa. Namulabe ngatto yaba edima. Nova kucheyo. Omukazi yali akwata miliyoni. Nodda wanene Uganda. Oze ku ngatto ze edima store kuba ddagala. Nange rama njagala nfuneyo kadama wange. Nange rama njagala nfuneyo chikadama change nga chiveyo kucheyo chiteke wake chali chifuna milioni. Nga chinjole za bibutu sebiunya, chichoze ngato zange, chinjole za chinda biya chinkokola kubanga uwasa kadama. Oba wasizo mukozi. Nze mbaga mami nilingamu. Mubula mweno wasa kadama togenda kuteka mukozi waka. Sente zomukozi obozi semiza. Kati ya ula mulungi ya manjiva.